Chigongo Matthias, NRM, 25,684. Okuba ssentebe w'ewiikwe Mathias Kigongo kwabaddewo ng'akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'ewiikwe Anne Mary Tusingule yakamala okulangira Kigongo ku buwanguzi. Kigongo yafunye obululu emitwalo 25,684 ate Immaculate Mukasa Kabaali n'afuna obululu emitwalo 23,229 ate Yeddewo Kijambo wa DP n'afuna obululu 8,374. Kigongo olulangiriddwa abavubuka ne bamusitula okumujja ku kituuti waggulu w'abadde ne bamuza wakati mu bantu okusinga abadde abawagizi be ne batandika okubuukabuuka naye. Wabula Kigongo agenze okuwulira nga waliwo ekimuva mu nsawo y'empale kwe kulagira abadde bamusitudde okumussa n'akwata mu nsawo nga temuli kantu. Wano wategeredde nti ensimbi emitwalo 20 zaabadde nazo bazibbye. Okulonda kwerugazi kwabaddemu emivuyo abavubuka abamu bwe baayagala okutabula poliisi ne bakubamu omuko ogubalagala ne babona emiwabo. Njagala okwebaza abantu bannabuyuke olw'okunzisaamu obwesige oluvannyuma olw'okubatambuza ate nga mbatandisizza disitulikiti eno ey'Ebuyikwe Pulezidenti Museveni gye yali yakatukwasa. Ndowooza baninamu essuubi ddene n'obwesige. Babantu mizinga ebyesisi nayo tebajjumbidde kulonda wadde nga ye ssentebe Wile Lugoloobi yayitawo nga tavuganyiziddwa. Eno abadde mu nsiike Nalusembo Brenda ow'emyaka 22 abadde yeesimbye ku kifo ky'abakyala ng'ono avuganyiza ne Ssemugema Eloni wa kkaadi ya NRM abaddeyo era nga amuwangudde. Tubaddemu enjawukana njala kusooka kugatta bantu ffenna tutandikire okulabirira abaana bulungi amasomero ebyenjigiriza eby'amazzi amalwaliro. Ebujumba ku ky'abakyala Namugenyi Fausta owa kkaadi ya DP abadde avuganya ne Nalujja Betty ow'emyaka 2 nga wa kkaadi ya NRM ng'ono awanguddwa. Sina buzibu na muntu gwevuganyiza naye kubanga nkimanyi nti akalulu kalimu okuvuganya atwaliro sirwe sokola kisibo nsoso okuyitawo nga nvuganyiza yadde nga ebisanje ebisinga obungi mbadde mpitamu nga sivuganyiziddwa naye bwana abazze gye ndi nja kukolagana mulage ng'ebyobufuzi bwe bitambula neze sinze omwoyitiro okujjako nga yazze. Ku ky'abasajja embiranye badde wakati wa Yiga John Bosco awanguddwa abaddeyo gyagenda Jim owa DP. Abantu basiminya abavubuka okwesimba ku bantu abakulu. Soka bafunye bulibadde tubasubye kwanga bafuna kitegeeza balaze nti kakati bamaze okwewandiisa mu politics owa leero. Mukasa Kivumbi ne Kajibitwa Hika Kironde bakusakidde gwe lino ku Lwabukedde TV.